waliwo abantu boolaba n'okwatibwa ennaku naye kwegamba nga si lwakuba nti oba bali ku kituufu naye olwa mindset yaabwe. Kakati musajja mukulu ono Engineer Stephen Kaweesa bwe bamuyita, mujjukira njagala genda mu Parliament, kirooto kyange kugenda mu Parliament, mujjukira omusajja oyo. Kakati munnange bwali awo yafunye tiketi ya NRM era yagenda okuvuganya, ayagala kubeera chairperson owa Katooke, naye obwongo bumugamba nti alina kukapitalizingira ku bulimba bwe oba ennaku ye oba obusiru bwe I don't know, okusobola okufuna amasannyalaze. Alina ensonga ye tetumanyi, naye nze oba ndowooza olumu ngenda ne ngamba nti yetaaga kuyambibwa, naye tumuyambe tutya? Nze nabadde wa NUP nga nyambala musaayi nga bafuutu soja mbalina. Mujjukira eggaali gye najja wano gye bakubira wali ku kitebe katono bakupa amasasi ne bafundikira nga ne motoka bagitutte. Najja wano eggaali yali y'abaana 27 fenna nga tulumba ku kitebe ekamoja twale empapula nga musaayi mwereere. Aho bonna abaana bafuutu soja magye gange era nyine bagamba musajja obwali nupu komanda ekyamazima gwe nanyinibo mbadde nupu komanda okuvira ddala 2021 mpaka 2026 mu kaseera ak'okumpa kaadi ne bagiwa omusajja Zambala ataali nawo nga buli kimu kyonna nkikoze nga byonna mbikoze mbimazeeyo 2021 buli wentunulira ekizimbe kyange kiri maziga gampitamu nga kyagenda 2026 nentunula wali awali ekizimbe kyange omugaga yazimbyewo kalina mpitawo buyisi wakyali wange nentunulira kalina ziri nga kati ziri mu mikono gya Manerenda nentunulira amayumba ago Manerenda yasolooza. Baganda bange mbagamba ebigambo bino n'owobeera nga yeggwe ng'ofiiriddwa ekyenkana bwe kityo ng'omuntu akulaga takwagala ofiirako mufiire. Baneetukkiririze mu nkyukakyuka bw'olaba ng'omuntu takwagala muleke. NRM kati banjagala, NRM kati banjagala. Kibi nnyo okubeera n'abantu nga mutuufu bo tebakwagala. Nateekawo embeera yonna nentimba billboards emitwalo 4.5 ennene bwaguuga nenzijuza Nansana municipality yonna. Manerenda yampa miliyoni 600 nenziwa Kyagulanyi n'atampa kaadi. Singa yakwata sente zange nansinsirisa wallahi ya Mungu nandibogambye ekyo kangende n'ekyo, naye kaadi ne bagiwa omuntu omulala ate ne sente zange ne batazimpa. Mbagamba ebigambo bino ne kano sigenda kalekayo, sigenda kukkiriza bantu kakati ngada bwe mbagambye nti I don't know the right person ayinza okumuadvisinga. Could it be his children oba mukyala we baba bakyala be? Ani ayinza okumuadvisinga kwegamba mu ngeri y'okumuyamba, kubanga omusajja ono njagala okubakakasa nti lumu ayinza okwetta, lumu asobola okwetta omusajja oyo. Muve ku bino ebyabatwaha Kajabo, naye ono asobola okwetta. Nti waliwo abasobola okupaapaala ne bakita kati nga bw'olaba Twaha Kajabo kuba naye kati ate aba NRM abawanda lulusu, naye ono n'addamu n'afuna disappointment ey'okubiri ate nga anaatera okugifuna oba ali mu kugifuna kuba waali awo olaba abantu bamuyitako buyisi alinga kwegamba atadde akazindaalo kukuba abuulira enjiri, kwegamba nga abantu bamuyitako awuliddeyo kyawulidde naye nga tebagenda mukuŋŋaanirako. Naye njagala okubabuulira nti ono balinga bamuwadde shillings 5 okugula omuguwa yeetuge, era essaawa yonna musobola omulaba omusajja afudde ebitategeerekeka.
kubanga nzize ntunuulira abantu abagagga, teri mugagga musiru. Kyentegeeza nti omugagga asobola okwogera ebintu bitali mu makulu, asobola okubeera n'enneeyisa ey'ekisiru, naye Eva omugagga aba mugezi nnyo ku ssente ze nambutya bw'azikuuma. Tosobola kuŋŋamba nti olina ebizimbe ebyo ng'osongayo busonzi bw'oti. Ebizimbe bye batatulaga mbu byali bibyo, Manerenda yasolooza. Kati Manerenda waba yasolooza ebizimbe kiba kitegeeza nti bikyali bibyo. Kati tosobola kubeera musiru ng'oli mugagga n'okwata ebintu by'otuyanidde gwe nga yingini ya Kaweesa kiraga ndowooza namukuba akama mugambo wange oyokyezza nnyo. We yamukuba akamaawo nti kirabe mugamba oyokyezza nnyo amasannyalaze, olabika oyise ogenda kukwata mugali agagenda okukuba amazibu ennyo. Togezaako kukwata muga transmission kubanga mazibu. Naye bw'okwata ssente n'oziwa omuntu nga naawe okimanyi ogenda kuweereza abantu era obuganzi obulina. Kati tetumanyi yali awaayo ssente nti ayite mu kadirisa oba aweeyo ssente aveetingibwe ng'omuntu ddala akakasiddwa n'obuganzi alina buli kimu. Kubanga ne waali awo wennyini ekatuuka ayogera abantu balinga abataliiwo. Omuntu azze yekka okumukuba akaama ye muntu we nti owange wano tuveewo abantu kiraga batuganye. Tuveewo. Simanyi ya mugagga musiru ku ssente ze. Era ky'ogulaba nga abagagga balina emitima. Ebiseera ebisinga obungi omugagga akutta ku ssente, omugagga abeera muzibu nnyo ku ssente. Kyobula abagagga bakola ebintu eby'ekisiru bingi. Okitegeera okuuma ssente ze aba muzibu, abaako ebintu byakola ebitategeerekeka, era abantu baba boogera oyo musajja mugagga. Naye maama gwe omwavu olowooza nti gwe amusinga amagezi, naye amagezi ge ku kukuuma ssente kugabaawo Eva. Asobola okukola ebintu byonna, basobola omukwatira mizigo gy'abaka abasajja, basobola omukwatamu buli kimu, n'azaala ku buli omu n'abatunda emmere eyo babbeereddere bonna n'abazaalamu ku kyalo oba wa, naye nga ku ssente ze mugezi. Kye kimufuula omugagga. Kakati ono tugambe nti omugagga omusiru, omubuyabuya kiki? Kubanga tosobola kugamba nti gwe wakwata milioni 600 lw'otalina n'otunda ekizimbe ky'ofuna milioni 600, otunda ekintu ky'otuyanidde, kati onoonya kugenda mu paalamenti, simanya paalamenti onoonyeeyo ki? Just gwe ekyoto ky'okutuukako mu paalamenti ate otunda ebintu by'okoleredde obulamu bwo bwonna eby'obusika bw'abaana bo. Kati bano abaana b'ono babalowooza ki? Bannange kyolaba mukuba akambo wange tuva ensi eno.